nebanga le mazina yo abaso have advised me olumungi flashinga oji flashinga wabanga bajisa mu amazine no cleaninga muda mu bladder kicho isama okiri chipako bakina cho kiri trick omuntu akikola inzo chikola ne yabikira munda mu lubuto kugamba ebera mu lubuto sorry mu bladder mu bladder baji kusonse ka munda mubiri e basa lawanu wansuwe kundi egena straight paka munda mu bladder mu skiri omusulo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteketi kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 3. Tufunde ku WhatsApp +9 3 3 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo tubeerawo ku bantu updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Kosa olunaku olwaleero tuli mu story yaffe gye tuyita show gye bayita life stories. Life stories muno omuntu mwajja n'ayogerera ku bulamu bwayitamu embeera mwali awaali kisinziira ku ki ky'oyinza okuba nga osobola okufuna mu mboozi ye. Onako olwaleero lino omukulu Hussein njogedde bulungi buuza kuba kulaba ku da final channel mujye baliko mwenna abali eyo abalaba final channel mpitibwa Hussein era mwe bali nnyo nkubeera nga ku mukutu mubeerako era nga muwagira munnaffe ono okusinziira ku mulimu gwakola gw'okuweereza abantu n'eggwanga. Hussein gwe mulaba olunaku olwaleero alina obuzibu bwe yafuna kyemmanyi abamu mwali mulabyeko ku SB4 media abalala mwali mulabyeko ku HK media ya Adija Kigozi ku TikTok abadde atambula so nange omwe namulabira emboozi ye era nga yeetaaga buyambi. Hussein muvubuka mutongera w'omulaba nza tuli myaka nga gyegimu oluusi nyinza n'oba musinga obukulu naye yakosebwa akabenje akamparalizinga wansi ndowooza ekitundu kyonna wansi. Hussein sooka onnyonnyole bulungi abantu abakulaba embeera eno gy'olimu olunaku olwaleero okubanga bakusitula busituzi embeera yonna nga gy'olimu yajja etya era wagifunira wa? Embeera eno gye ndimu nagifunira Zambia ng'omuntu yenna wakera ku makya n'agendako mu ggwanga eddala akyuse ku bulamu ng'ayita mu mitendera egy'okubeera ng'akola okusingira ddala passion ye w'ebeera eri kuba nze nagenda okufuna akabenje kano nali nkyasoma naye nali nsomye motor vehicle mechanics nga mbiinamu diploma era nalina essuubi eryeyongera yo emmaaso okwongera okufuna obumanyirivu mechanical ki mechanics wagisomera wa? Nagisomera Nakawa Vocational Training Institute. Okay. Yawe nasomera awo nga
I personally, I didn't specialize in the new European cars, because that's where I had the most love of cars. So, nari tatangi yanswe na ntuwale Zambia, nga tutagetinze yo a new market, nga nza gendo kuwa avera yo adukanya workshop yari jituwetu planning of having that side. Unfortunately, naina kamala yo emiezi etano, eventually ya yabitansi okutambula bulungi nga tutandise okusetting up H4 we batyo. Unfortunately nenkira ku makya lumu ng'omuntu wakera ku makya n'owetegekera ogenda ku mulimu olunaku lwatambula bulungi nnyo. Twali mu kisiibo mu nnaku ezisembayo yali Ramadhan lunaku olwasembayo na nagira nensibulukire wa anko wange omu nga we muna havinga nti olunaku luno katufune tuluselebrating olusembayo so neŋŋendayo netumala bulungi netwiya buli kimu netutandika okwesiibula so nalina munnange gwe nali nzirayo naye kuba waliwo akatemerero Mozambia twogera Mozambia mu Lusaka mwennyini fena fena tuyi mu kitundu kyekimu ngawona alaba nti ndi machi Kampala Kampala waliyo machi ndye natete bikiwe bityo so mukuddayo kwaffe okutambula kwali kulungi bwali budde bwakiro sawa 2:30 awo sijja kugamba nti nali nziruka nnyo oba nali nvuga slow wabula nali ku speeding eryawo eri makati mwali muvuga navuga nze yali avuga emotoka so omupiira gwa saidi yange ne gwabika mu kulwanagana n'emotoka awo amakubo gaabwe magazi gatwala ini nyanya nali eri saidi naye nagezaako okulwanagana n'emotoka nnyonnyo okulaba nga sitomera bintu birala obogezaako okulaba nga nje edda mu control yange naye nekigaana okutuukawo nenzikakkana nga natomera omuti emotoka okusinziira nti yali ngumu ng'amaanyiko natomera omuti ne impact n'egukuba ne maanyi nkuba omuti omu natwali omwo munda mu motoka nga tukubagana na miti mpaka amanyi wagoyinga offroad nagoyinga offroad kuba emotoka yabuuka ne trench eyali awo ennene nekubagana ku miti webatyo era awo wetwali nze kusaidi yange era nali ngezaako okubeera nga ntaasa obutagoyinga mu petrol station kuba sport yo gye nafuniramu accident waliwo petrol station eyaliwo so nze nganze nali ngezaako obutagenda mu damage ya petrol station eyo n'okugezaako okulaba nga ntaasa obulamu unfortunately nga driver yena yena waabeera oyinza okulowooza nti emotoka obanga gwe ogivuga ogiza ku side yo nga olowooza ojja giwangula so emotoka yali nagikuba ku side yange nenfuna impact ey'amaanyi era entebe gye nalimu driver seat yakutuka emotoka wadde y'amaanyi yagoma ne chesisi n'egoma era okutujjamu emotoka baayisala nsale basala nsale nga ono gamba nti batemyemu bateme yegoye emiti gyali minene emiti tegyali minene nnyo naye okusinziira ku impact eyaliwoawo emiti gyali si minene kiri awo so baatusalamu obusazi Katonda yatuyamba nti egirasi tezaatusala endabirwamu biki byonna byayatika ebintu ebyo byonna munnange gwe nali naye mu motoka just ye yamenyeka omukono naye nga ye yatereera kati
okusinziira nti impact yali kusaidira nga ze driver ewoyo waya biko mupiira kitegeeza emotoka gyeyeekubira ennyo okusinga era ne impact y'omuti eyasinga okuleeta obuzibu yakubibwa ku saidi yange kusooka kkakana nga ntuse mu mbeera eno gye ndimu gye mundabamu essaawa eno kati emotoka yebakutemamu muli entebe yakugoyaagoya neekunyiga ne kusqwizinga kuba ndabanga wansi omubiri gwafa wansi waggulu gy'oli oli mulamu no emotoka tebaagigoyaagoya actually nga bwembagambye nti emotoka yali yamaanyiko Land Rover Defender yali yamaanyi wabula entebe kyotuulako kino eno ne kyeweesigamako bye byakutukamu ebibiri weebiti okusinziira ku impact eyaliwo so I think mu process eyo mukutuka pressure neekuyingira mugongo entebe eyinza ebbanga yeyanyiga omugongo so disiki yange mu ku backbone neekutuka so disiki mu kukutuka backbone neeshoteninga then neenyiga nerves tukozesa nnyo tamu eyo spinal cord injury kukoze ebina bigoinga under spinal cord naye nga spinal cord yange terinayo obuzibu but mu medicine oba medical term it is called spinal cord injury wafuna gundi yonna kati eri deep safuna kati eri deep naye okusinziira nti twaliwo mu motoka nga tutambulatambula guno omugulu gwange gwamenyeka wansi era wansi mulimu plate batekamu mulimu ekyuma kye bateekamu okubeera nga okusinziira ku condition gye nalimu okubeera kye bali basobola okukola okunnyamba okulaba nga egumba ligatta era essaawa zino lyagatta then ne mukugulu kwange kuno okwa right wano eno mulimu ekyuma mulimu plate kye bateekamu okubeera nga eyambako okukwata egumba okubeera nga liri wamu just unfortunately lino egumba we lyakutuka lyali crushed era walo bye baasalawoawo era kuno kugulu kwayimpawako ku kuno inkezi ntono nnyo naye nga kwayimpawalako ko akatonotono kati gw'owulira otya muli omubiri kuba kati kyonnyonnyodde nze wemba ndaba nga problemu eraga nti evaano ku mugongo kudda wansi mu maggulu omuntu akulaba asobola okwebuuza njagala omunnyonnyole because nze obulumi bwendaba mbulaba wansi mubiri naye over time nzize nkulaba nga mbadde mbuuza nti kati ali eyakulaba akulaba nga olina waliwo njagiyita ki exercise z'okola ennaku zino eziraga nga otandise okusitebelayizinga mpola naye ate era omulanga guli nti obujjanjabi bwofuna wano bulabika tebumala ng'olina okufuluma mukko ku bujjanjabi obwo sooka omunnyonnyole buzibu ki ddala bw'owulira abutegeere era ayinza kuyamba atya obuzibu oba obulumi bwempitamu unfortunately nti TikTok account yange njikoze recently wano gezaako okusharinga experience yange n'abantu naye abantu abamu abandabako okuva when I was transported from Zambia to Uganda omuntu essaawa zino wantunuulira newabeera musawo yaba alabira ddala nti kati gw'ogenda kuwona wawonye kubanga nali nasooka nembeera mu state namalako emyaka ebiri nga nebakira lubuto by the way kankuzeeko emabe how long have you been in this condition eya accident nafuna accident eno mu 2021 that's about 3 years now ngenda myaka ena ena ngenda myaka ena okay yeah so kyetwako n'ekiseera nga bansitulirana kusuuka
abantu banaba kwate eno neri webati bokumenye kakuli ngatabaso akukwatako ngaba no wenda byenti bakusitula ngatabaso na ku ngatabaso na kunstula ngaso na kutula wankuza ke mabega niyo nainga na kafuna accident nga chale zambie mabega ko na iso wala na kuogera na kugaya kwa steringi yanku vechifuwa ya nakula ina exercise wanku ze sanga ezoku breathing vigambo nebitani kuku waka tinga bitambla na yu kusoka wali mchigambo chimuchiva wala nkoso muka mungi so mbufunze abantu abamu abanda bako mumbera jenali mu kusoka n'abanda bakessawa zino ba abanda bako last year n'abanda besawa zino enjawulo kusaidia yange ya manyi nnyo mentally and physically ensonga endala n'abasawo nabo ensonga emu lwaki ntuse kuno ku stage eno kwekiririzaamu na ku having a hope ngonze omuntu okwekiririzaamu one day you stand again kuba mbeera awo n'obudde nengenda ku internet nensoma ku bantu abayise mu mbeera yange ngenza okulaba nga abantu n'abasinga bansinga n'emyaka ne bamala ne bawona okusinziira facilities ze baba bayiseemu kuba okusooka ya we natuuka mu Uganda wano badokita abaasinga betwalaba bali batumalamu ddala amaanyi abalabira ddala nti I have to get adopted kumbeere wo tewali kyakkola so I mentally nze ne nkigaana ne nsigala okukola kyendaba You have to get adopted what did you mean like nina okukkiriza ekizzeewo ngende nembeera to adopt to the situation yeah okay ngende nembeera ezzeewo like it is for the lifetime that was when even nga sinaba natandika kubeera nga ntuula so mentally I've been disturbed and I'm somehow still disturbed but ngezaako nnyo okulaba nga neteekamu obuvumu kuba westeteekamu obuvumu nze ng'omuntu n'abantu abaneetolodde baggwamu amaanyi kuba nyina abantu bangi abaggwamu amaanyi ne bandekawo era mbadde njagala okubuuza the way you told me your story waliwo akamala eno okusoma kitegeeza wali tonakola wadde na famire tolina mukyala tolina baana kati obeerawo otya like obeera waka obeerawo wekka waki wali ogenze Zambia wagambye mwali mugenda tandikayo gundi endala naye ndaba nga oli mwana muto okubanga wakamala okusoma ne bakutwala with no experience ki ekyaliwoawo osobola okunnyonnyolako obulamu bwo bw'obeeramu kati olwaleero briefly ngena sooka nnyonnyoleko obulamu bwange before the accident nze okuva my childhood mbadde nga njagala nnyo ebintu by'emmotoka ng'omuntu wabeerawo nga yina kintu kyayagala ne bakubuuza n'emmotoka biki biki nkwegamba kikwanguyira n'okuyiga era ensonga emu lwaki nasoma bino eby'emmotoka olw'ensonga nti mbyagala era tebyanzibuwalira nnyo mu kusoma just nalinganga afuna just paperwork naye nga mu physically muzeyi wange alina workshop buli holiday nalinga tubeera mu workshop okuva mu buto bwaffe ebiseera ebisinga twabimaliranga workshop oyinza oba tokanika naye nga olaba embeera gye bakanikamu embeera then era newe nalinga nsoma ebya mechanics ebyo nentandikanga okukolera abantu nga nkolera aba clients ab'enjawulo paka ntandise okulaba osobola okugyamu ssente biki ebintu ebityo era naye ntandikidde eddala okukola then ensonga endala gye ndowooza lwaki taata wange yalaba nti mu baganda bange bonna benyina okutwalayo nze netraininga nnyo in my mind okulaba nga
mbera sharp ngeje nkwasaganya ebintu so yani neyagina okutuka okuntwalayo aina kyali andabamu ekyenjawulo kwanyi n'abaganda bange abakulu so naye aina ekyenjawulo lwaki kuba I was like 15 years nenga muletera aba clients ku mulimu ekitaliwo kale ku baganda bange by then so ensonga emu ku lwaki ndowooza yampikinga ogende mu foreign land oba independent otandikeyo venture yali anteseemu obwesigwa oba nga alina kyandabamu ekyenjawulo ku baganda bange abalala then embeera eno engeri gye ndi mu giyitamu nasooka neŋŋenda ne mbeerako ku ddwaliro erimu eyo egayaze w'abali baawo nga nkola exercises kyannyamba nnyo okukyusa ku environment kuba wali nali mbeera nnyo ewaka kyannyambako nnyo okubeera ng'obeera n'abantu ng'oyogera n'abantu olaba ku bantu olaba ku bintu eby'enjawulo kuba olumu nabeerangawo wabweru w'eddwaliro n'olaba ku motoka n'olaba ku bantu ab'enjawulo n'olaba abantu be baleese nga nabo balina obuzibu obulala ne bakulekawo ku ddwaliro so kyannyambako nnyo mentally okumanya nti naye wando gyavaawo kyannyongeramu nnyo obuvumu okulaba nga ndabira ddala nti ya nsobola okubeera nga nange mmalako then ensonga endala ekiseera kyatuuka ne ŋŋamba kanziremu omufo ky'okuddawo okubeera nga ndowooza ku negativity kandabe engeri gye neefuulamu busy embeera eno wenagibeeramu nga nkyali eggayaaza naddamu ne nkolagana ne ba clients bange abakadde ne mbabuulira nti nkyalina potential ekola nabo ne nfuna bakwano bange abalala bali bamakanika ne ntandika okuddamu okukwata emirimu challenge gye eyabeerangawo nti abantu abo olumu bali baagala nze ng'omuntu gwe bamanyi mbeerewo so era nga making a sure mu mbeera yonna nga mbeerawo nga bali bakola ne mbawaako sente zaabwe nange neefuna ze nsigazaawo so kyayongera okunzizaamu nange ng'omuntu amaanyi nti nsobola okukola era embeera esobola okubeera nga ekyuka yesebo kati obeera n'ani like oli akulaba nti olaba omuntu waba yaakalwala ebiseera ebisinga helepu ejja naye abantu abamu batuuka ne bakoowa nga life has to go on for them kati emyaka gyonnyonnyodde nange oli mulwadde muzeeyi yaaliwo baganda bo naye nabo balina obulamu naawe ate olina obulamu obeerawo otya we nasooka okufuna accident taata wange nali siri naye yali mu Uganda wano yali andiseeyo erine nga twalinga tucommunicate nga buli kanaku ku ssimu so bwe bamugamba nti mutabani waafunye accident yasooka n'awakana nga labira ddala tekisoboka kyamutwalira wiiki namba okutandika okukikkiriza mu ye nga ye nti kituufu mutabani wange yafunye accident era yateekawo nnyo amaanyi mangi nnyo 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 okulaba nga ntuukako unfortunately twa eno mu Uganda waliyo lockdown so teyasobola kutambula naye nga naye kyamudisturbinga even up to now kyamuchallenginga era yali yansuubiza nti agenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga nva mu mbeera eno nga nfuna obujjanjabi so taata nga abaddewo mu bulamu bwange buno bwonna bwonna paka nga emyaka ebiri emabega yatendewalira kangambe yatendewalira okusinziira abantu abamuliraanye ne bamumalamu ye nga ye amaanyi nga balabira ddala nti omwana omuspendingirako sente nnyingi ate ayinza obutawona ate even before mu ddwaliro esitagenda kwogera waliyo dokita omu yagamba nti sirisobola kutuula
sisobola kola bintu bingi wadde n'okuyimirira naye ate olumu omuntu wakuwa negative thought ate esobola okuyambako okubeera nga ekupushinga to become better so yabeerawo era yanyambira ddala paka weyatendwalirawo because of some family issues ne ntuka ekiseera nembeerawo nga ndi mu bbanga nga ndiwo ku lwange then awo bakwano bange be nasoma nabo ne bano be nali nkola nabo awo we bayingiriramu kuba balinga batera okujja ne bankeberako abamu nababuulira nga embeera engeri gyetambulamu kuba ne n'okuva ku ddwaliro egayaza eyo savaayo mu bulungi bangobayo obugobi mu ddwaliro olw'ensonga nti bafunako misunderstandings ne taata wange biru nga zigeze then naye nga walaba omuntu manyi omuntu wabeera omulwadde no soomujjanjaba n'otuka ekiseera olumu n'otandika okukoowa so era ku ddwaliro eyo nagwo obwayo obugwa bankubira akasimu naye no mu kibuga nga nze kunoonya kasente kuba nali nzizeemu awo okutandika okukanika amamotoka so ne baŋŋamba roomu yo tugigabye era erimu omuntu mulala tekikyasobola ne bawamba ebintu byange byonna byenali nnyina kati awo ne nsooka ne nfreezingamu okumala akaseera ne mbulira abannange be nali nabaawo so ne nsooka ne ntandika okubeerako awo ne bakwano bange mpolampola naye nga mbalaba mbawa obuzibu kuba bali tebamanyire kubeera nange mu mbeera gye ndimu jjukira kati ndi wakusitula banyambako ebyakasita tebabimanyi operating etya ebya dayipa ebintu ebityo so ekirungi nekisondayo akasente awo akatonotono nempangisa ennyumba era mu kupangisa ennyumba ne bongera ne balaba kyebasobola kuba nabo bavubuka bannange abamu bakyasomba abamu bakolaki netugulako ebintu ebitonotono mu nnyumba tetwasobola okusooka tewa tetusobola nakubeera nga tugamba nti lanchi weeri biki biki wabula nabeerako awo emyezi esatu miramba nga nsiibirira caayi na mugaati ekitegeeza mu njogera ennyangu mu kunnyonnyolako famire eringa eyakusuulawo kati yo yakuta famire y'okusaidi ya taata wange yansuulawo saidi emu nyinza tombuuziza ku famire ya maama wange maama wange yagenda okufa maama we yafa maama wange yafa mu 2002 nalina omwaka gumu ebyo banyumiza binyumize baanko bange nyinza obategeera nabategeera ku interview ya SB4 okusinziira information gye nafulumya wembategeeredde so bafu tatange so 2002 walina omwaka gumu that means kati olina emyaka 24 nyina emyaka nakaweza emyaka 24 24 ok 23 24 so saidi ya maama wange mbazudde wano mu bukulu kyebaita oba obukojja bwo nabo bali mugezaako okulaba nga bannyambako nnyonnyonnyo bakola kyonna nabo ekisoboka okubeerawo just that ate era tebakwatagana nnyo na saidi ya taata wange kwegamba olwedde obulamu bwo famire eno gyetwandiise famire nti kati ekubeererawo olweddeyo yalina okukyankalana nga famire z'abasinga mu afirika bwe ziri ennaku zino ezo olwedde breakage eya famire basikale n'osigaza taatawo naye babeera nabo ne bamukyankalanya kati olinga aliwo ku mikwano kati obeera wa mbeera makindi mu Boston gyembeera
kati ndoza maze ngenda mukweza miaka ndoza kati ebiri ngobera yopangisa mpangisa bupangisa nenga okusinga nebaza Katonda kwa nyina abantu abamunga gye baliyo nga balamuna bulungi nenga tweena na wa kusula na ye nyina abantu besta ina ko Luganda babirawo ne banyamba ko ne banyamba ko clearing monthly bills aba ne ba twina account za mirundi ebiri always ni eza monthly bills nokubera ko ne ziri endale eza ezokuddwaliro naye olumunzi nene eza monthly bills olumunzi gano okuwera nitukwata kuziri ate kuba twaki twina kyakola kubanze nange ebyokukola somehow nabikendezaamuko because of some reasons ezaali zinalinda bezaali zintuukako ate nange nali seewa budde nga nze omuntu then ogamba okukola okola otya ne kano kagondo kayise kafuta katheta then ne diapers ebintu byogamba okukola makanika obeera mu workshop it is not usually a clean place olw'emmotoka ezijja olwaki kati how do you manage kubanda bye bakusitula busituzi okaniika otya like owuliriza emmotoka n'omanya kati yafudde kino because abamu batugamba otwalayo emmotoka kanvugemu mpulire ekizibu okola otya okola wayalingi okola ki nga we nanyonyedde okusooka okuva in my childhood mbadde mu mmotoka okugenda okusoma niyange yagenda just okufuna empapula n'okweyongera okumanyako theoretically so ekibuzo ky'obuuzizza nkanika ntya nsobola okujja nga nzijide mu mmotoka oba client asooka kugamba emmotoka yange ekola kino na kino na kino nze ne ntandikira ow'okutegeera like ow'okutandikira okukola olumu bansitula bannange ne ntula mu mmotoka ne bavuga ne tukola kibaita road test n'ogiwulira ne tuwulira kino na kino na kino ekirala nti nno manyi okozesa machine diagnostic machine nsookyako just machine ne ndaba byeyogerako ne ntegeera what is needful to do so wentyo wenkanika then ekirala nyinza okusemba emmoka gye tukanika nga olwedi tumanyi ne ngamba bali ne basumulula kuba mu mechanics mwe mulimu categories ez'enjawulo waliwo bano abasumulula waliwo abakola ki kubajeke biki biki oli asoosumula ekintu ne bakikusembereza n'olaba oli n'omulagirira guiding n'omuguiding akolawo otukolawo otukolawo oti nekiteekamu ne bakusobola emuteeka mu mmotoka neera ne mugivuga ngenda maaso kamera recording ne mugivugamu kaka ni mulaba ng'eteredde just out of experience went to mechanic emmotoka then challenge ndala era mu bya mechanics lwaki nasooka n'embivaamu nyina abagagga basatu wano mu Kampala abaali bamanyi embeera gye nali mpitamu ate nga abaali ba client bange bandi azaamaanya ne bagaana okunsasula ssente zange zaali ziwerako ne nzikakana nga ngenze mu bizibu so ne ŋŋamba kansoke mbiwumuzeemu ebyo nsoke nsigale ku bulamu bwange kuba abantu abamu be nali ntandise okukolera balinako order from above tolina gy'ogenda kumuloopa so ne ŋŋamba ti guno mulimu kangwesonyiwe era ndoooza kati maze ng'emyaka ebiri akimaze ng'omwaka gumu n'ekitundu nga sibitwala nnyo serious just nayinza okunkubya ne musindikira omwana just nze nenfunako ka commission oba abantu banga abanetwedde abandi okumpirentera okukolera okusinziira kyayingiza enafuna kati daipa ne katheta ogambye obeera wekka mu nju opangisa because wenakubidde simuwangambye kankubira omuntu andeeteko
How often do you change it? How do you get them? Tocha akola, like expenses. Ngawe nagambye mu kusooka wali nti buli lunaku olukya neebaza Katonda. Nina abantu bangi ab'enjawulo abankwatirako. Then ne kino okuvaayo okola kati nga nkoze interview naawe n'abantu abalala webatyo ne ku TikTok account yange abantu abalaba obulamu bwange gwe nakulaba awo nakusindikidde omutwalo nakusindikidde ziri ogenda okulaba nga olina sente z'oyinawo nga zisobola okugulira diapers. Diapers zineeno kisinzira olumu sokyusa diapers bbiri olunaku oba emu olunaku. Then kaseti eno ngenda kudwalira ensambya buli mwezi ne bagikyusa. Kaseti eno eyina consequences zejirako naye nga mba sina kyazikolera. Ekisooka kaseti eno endwaza nnyo infections okusinziira nti it is a foreign body. Eddagala lya bbeeyi kuba liri ddagala omubiri gwange somehow gulimanyidde okusinziira ebbanga. Nzikakana olumu nga nguza eddagala nga eddagala erina okunkolako lya sente nnyingiko. So buli mwezi ngenda ensambe ne bakyusa kaseti eno. Driva okulinda n'okutwala ayinza okujjako emitwalo nga esatu kwena kisinziira ebbanga ly'oluddeko olumu oyinza osangawo layini. Kaseti eno emalako emitwalo ena n'ekitundu gikyusa jasiti ate olumu oyinza n'obutamala mwezi. Otegeera ddi nti kati eno ekooye? Kaseti eno weba ekooye omubiri guno eno olumu gugiboola. Olumu oyinza otandika okufuna leakage ng'omusolo tegugenda mu urinary bag. Olumu so okuleetera infections nga mulimu olaba particles ezigira mu musulo. Olwedde kati nganza aludde mu nakino mba nsobola okiraba. Olumu alwebeera awo omusulo ne gugaana okudraininga olubuto bladder neeba nga etekawo effect ng'owulirawo bulungi nga ozibikidde. So one of feeling uncomfortable. So olumu olwebeerawo negetinga stubborn n'ogikyusa even every week naye nga ezo sente era oyinaogera n'ozisasula kuba tolina kyakola. Naye nga on a good month so ogikyusa omulundi gumu nenkolera nekola. Then olumu nebbanga limaze nayo abasawo have advised me olumu ngiflashinga ogiflashinga babanga bagiyisaamu amazzi n'okukiriniga muda mu bladder. Ekyo kyoyisamaho kiri kipako kati nakyo kiri twika omuntu akikola ayinza okikola neyabikira munda mu lubuto kwegamba ebeera mu lubuto sorry mu bladder. Mu bladder bagikusonseka munda mubiri basala wano wansi w'ekkundi egenda straight paka munda mu bladder mwesikire omusulo. Anyway kati ekikuleesezza because mbadde nkulaba over time ngambye nakulaba ku SB4 nenkulaba ku Adija nenkulaba ku TikTok video ntera obbulaba nga abantu basonda. How much is needed? Ate nenda bango okyuka kuba era nga bw'ogambye nti baakusibirako ku masuuka kati nze saakulabako ku masuuka nenakulabako nga bakusitula busituzi olumu nenkulaba ng'olinga alina ebyuma ogezaako bakuyigiriza oba okutambula so nendabanga wosigalo oyambibwa tomanya Katonda asobola okuleeta omukisa n'otereera. Ye interview eno gyenkuwadde nti buyambi kibwokyayetaaga okulaba nga treatment eyo ogikola eggweyo osobole okuddawo era bakugamba treatment oyinza kuba weetaaga ki? Treatment nina amalwaliro ag'enjawulo okusinziira ku their specialities. Nga olaba nti katheta nkyusiza nsambya wali kumpi. Aba Novik be baali concerned about my back spinal cord injury bankebera nga balabira ddala nsobola okuwona. Okusinziira facilities mu Uganda wano teziriwo ezimu weeziri naye omuntu agenze n'afuna full package asinga. So
tuli mu campaign tunonya milioni bibiri. Tumaza kaseera akawera ko nga tunonya sente zino eno. Ensonga lwaki sente zino ziganyo teziganyo ola ziruddewo okuwera. Ensonga esooka nze ne bavubuka bannange fa bali mu campaign eno ate nabo bali bize bali kusoma biki. Bwe bafunye obudde lwe tugenda ku masomero oba lwe tugenda ku bantu ab'enjawulo olwo tubeera awo nga ndi mu mbeera nga sisobola kutambula. Tonya biki biki togenda tobya ntebe z'abantu. Then sente zino ezimu zenyini ze tukuŋŋaanya ze ziri mu kundabirira ebiseera ebisinga. Nina okubayira nga ŋŋenda okola physiotherapy emirundi esatu mu wiiki. N'ekyo kyo kyannema kuba buli session ya 5,000. Driver ino okumusasula era oyinza okukakana nga ospending ze 15,000 nkwa kuliko n'okulya biki ebyo kyannema kyo. Nkikola wansi ne walwemba nsobodde. Ensonga endala gyeyogeddeko ebadde ya essuubi weeriri. Bampa 95% essuubi lino okuwona okusinziira ku myaka gyange. Ng'essuubi eryo tulina amawanga mangi ag'enjawulo naye bajeti yaffe yatusalako ne tugamba nti katukonsentratinge ku Turkey ne India. Okusinziira nti kosti zaabwe ate n'eddwaliro tulina waneeno lirinako akakwate ku malwaliro ago. In case of anything nga waliwo ekibaddewo tulina follow up okitandikira kuba n'abafere bangi oluyinza omusanga online mumuwa sente n'abula but here we are doing everything through Novik kuba tumanyi obo basanga ate nabo they in touch nebalira they are concerned with everything. Ombuuziza ku sente meka ze tulinawo si ze mwetaaga twetaaga obukadde bibiri 200M nga sente ezo kuliko nina otambula n'abantu basatu nze owa famire irresponsible okukola decisions ne caretaker wange nga Nance biba abantu abo basatu kuliko accommodation kuba kijja kuneta kisobera mu ddwaliro nga wiikisi nga ssatu ku bbiri banstudinge then bakole decision esembayo nakyo kye balina okukola ekituufu then nyina okusigalayo call for review kinasinzira ngeri omubiri gwange gwe reactinzeemu either emyezi ebiri oba kwesatu kijja kusinziira. Bannayuganda bakujjumbidde okuyamba bannayuganda as in siyagala kumanya sente meka z'olinawo but are we close to 200 million oba tukyali bubi? We are not too close okusinziira ngeri gyennyonnyoddemu nti waliwo ebirala ate ebizitoolako ate nga byetaagisa kuba okutuuka eri bino birina obbanga nabyo bitutuusizaayo. Bannayuganda bannyambye nnyo nga bwe nkugambye nti sisobola kuddawo ne mbala sente ze nnaakafuna okuva campaign sente nnyingi ze nnaakafuna okusinziira campaign eno ate nga n'abantu abasinga sibamanyi. Bannayuganda bannyambidde ddala abali ebweru abali luddawa abakola ki abakola baki abatambuza posta abakomenti nga bala webati abagoberera ku social media zange bannyambidde ddala nnyo naye era ng'obuyambi tukyabwetaaga naye ng'obuyambi bwo nabo tukyabwetaagira ddala ayagala okuyamba akusanga wa era akutuuka kaatya? Ayagala okunyamba ngenda kusaba onzikize ntekeko enamba yange enamba y'essimu era producer jagiteekako enamba yange y'essimu kweri jogere sigimanyi mu mutwe bulungi kanje noonye wano kugondiyo ku posta nasobola okunoonya kweri gyonkubiddeko y'esinga okubeera gyenkukubiddeko sindeya 30 yesomera enamba yo ya enamba yange eri 0757024730 eri mu manya ga Faruk Ssempeebwa nga oyo mukwano gwange ngenda kugiddamu neera eri 0757024730 leeta manya gani
Cheta manyaga Faruk Sempebwa. Yeye namba yangi joso okuba no yogera nange direct nze nganze. Then e namba ziri ezo eziri ku posters. Ezo zo bananga abalala bibali in charge treasurer. Olumu zibera ko olumu zibera switched off okusinzira kina olumba bera busy. Kana ikachenga endo kola. Ne posta yenyi ningenda jiteekayo kuba ndabako account details wano mu Equity Bank. Ndabako gundi ya Airtel. Ndabako ne MTN. Ye namba ezenjawulo. You confirm this is your posta? Yeah, you know posta. It is? Yeah, your posta yange. Kale, mwena mwena abalaba Hussein. Njabasaba mumuyambeko mu ngeri emu oba endala. Bya pampa. Kafta, renti, ebyokulya, like bingi, naye ekigendererwa ekikulu kya kulaba nti nga bw'azze improvinga, it will be a very great story nga mu bulamu bwe, kyemmanyi ne bw'otuuse, era Katonda n'akusomosa, bangi nnyo abafuna obuzibu bw'oku luguudo, oyinza okubeera ng'okolawo oba NGO eyamba abantu ngaabo because you have experienced it. Like you can be a source of hope kubalala anti abalina obuzibu basigo wekali n'obuzibu buno naye nga nayo wagamba balaba mu ddwaliro abajja ne bagenda n'olabako mu nsi ez'enjawulo abawo abasurvive nze kyoyitamu naawe ofuuka example ng'abantu bagiwuliddeko nagamba omusajja oyo namulabako emyaka esatu emabega kati wuuno atambula kizaamu ono abafunye obuzibu essuubi ti maybe one day asobola nayo okumakinga na fighting a battle well. Stage. Kyogedde kituufu kuba TikTok account yange nakagigulawo nagigulawo this year era nyina omuntu omu eyangamba nina wakitogulawo TikTok account ku account okwo nfunyeeko abantu bangi abalinga abali mu mbeera yange abakyagirimu n'abagiyiseemu then naba tuli mu kubaganya ebirowoozo then nyina n'abalabe inspiring nze kuba enamba yange kweri bajjako netwogerezeganya olina okubuuza kino kikola otya n'omubuulira kugamba nange olw'embeerawo ne nfeeringa nga ndi helpful eri bannanga abalala bali mu mbeera eno gye ndimu oba n'abalala abayita mu bizibu ebirala kuba nange okutuuka wano wendi kubadde butagwamu maanyi nakulaba stories abalala abazimakings because I know when you search for such stories waliwo abantu bagambye gwe toliddamu kusamba mupiira naba tolinga injare n'asamba gwe toliddamu kulaba gwe toliddamu kutambula like such stories keep coming and God is great testimonies sigala zivaayo nti you can overcome kale Hussein katukute so okunzikirizaako okumensioninga abantu abamu yes nga tumaliza program eno ntwala omukisa guno okwebaza mukulu Zanero ne ttiimu ye gyakola naye okumpa omukisa okubeera nga nkola interview eno naye kuba yansuubiza era atuukiriza ekisuubizo kye era mukulu nsanyuse nnyo weebalire nnyo ddala amina ensonga yange endala ntwala omukisa guno okusaba bannayuganda mwena mwena muleme kunkoowa nkimanyi abamu muyinayo mundabye wange ow'enjawulo badde mbasaba bambi n'oba ng'olina nusu lukumi nkumi ttaano bitaano sente mmeka zonna zonna zisobola okunnyamba era ntwala omukisa guno okuyita abantu bonna bonna abali asobola okukwatyako n'emikono ebiri esatu mmeka hajihamu kulabye oyambye abantu bangi ab'enjawulo ba TikTokers ab'enjawulo abali omusobola okutuyambako mu kampeyini eno oyinza oba tompadde ssente naye platifoomu yo oba n'oripostinga posta yange oba just n'okolayo kavidiyo akatono nange just ne ba media influencers abalala mama fina naawe nkulabye oyambye abantu abona bwena abali eyo vidiyo eno begenda okutuukako badde mbasaba bambi muveeyo munyambe ng'emyaka gyange ndi mu myaka mivubuka naye kumpi ndi mugispeninga nga ndi ku buliri nkyali wansi waneeno naye osobola okuvaayo n'obeera ensonga lwaki nvaayo n'empulankatonda yesiriza mu ggwe
So bambi mbadde mbasaba abayimbi Spice Diana, Shiba Kalungi, Bebe Kulu, Alien Skinny, namu abayimbi mwenamu inabala bali wa Crystal Panda, mbadde mbasaba bambi video nweba tuseko, mnyambe ne platform za mwe, wenzo obutampa sente ne platform yo, abagoberezi ba mmomu na mwena aba pastor abenja ulo ba masheya abenja ulo muso okuvaamu ensonga lwaki tutuka kuki kugole ile nene okulaba nga nzira mu kubera nga ntambula kale final channel yegenda kuyamba out of camera ya kolaba lwalera at least moto kabiche ebyo bikutambuzwa bigenda kuba sorted kale nyanze nyese final channel Nye nkolinga mwena abagira final channel. Nye ruba lukumi. Nuteke kunambe yujogendo lawa producer agenda jite kao. Ngesuma manyachi? Faruk Sempebwa. Faruk Sempebwa. Ujia kubo yambo mkulu ono Hussein. Kale, this is the final channel being the no. We out.